Lord Mayor taata si leero nedda taata nkwegayiridde nga n'okufukamira nfukamidde si leero taata nedda baaba si lwaleero naye olunaku olwaleero sizze kwogera ku byabufuzi nzize kuwuliziganyako ne bannabito ne ba content creators naddala abaweerereza ku TikTok nga ku TikTok kwe bajje tutumu kwe bajje n'obuganzi baana mmwe mumanyi ensonga lwaki muyitimuka mangu ate era ne mugwa mangu mwali muzzekawo ne mukyebuuza mumanyi ensonga lwaki ku piiki yammwe n'ensi esobola okulowooza nti musingamu otyo mubalanguza ekitone kyokka ng'ate mumulekawo ye n'asigala nga bwe yali emyaka n'emyaka lwa nsonga nti Amooti talengeza ssasa products za Amooti ozirabira katale kw'ogenda okuzigulira oba kwazitadde azitunde gw'osobola okuzigula naye behind the scene mumufudde content songa behind the scene yali baddenga wammwe wakwetereeza nti maama Nakanja kwa kimutwalidde pule mmeka okupafectinga skiti eno azanye emirundi emeka okufunamu kye twagala bw'aba azanye emirundi 10 lwaki azanye emirundi 10 nga sibitoka azanye gumu kitegeeza maama Nakanjako tuyina kye tuyina okumwongeramu mu kumutendeka okuzannya kyagenda okuzannya oba ekyamuwandiikiddwa gwe mugaso gwa behind the scene kwetereeza mmwe ng'abantu ku muzannyo gwe muddamu okufulumya mumanye ensobi mu bazannyi bammwe zaavaawa luli ku luno mugenda okujja nga mumaze okuzinogera eddagala naye mmwe obuzibu bwe mulina ne behind the scene mumufudde kontenti muyinza obutamanya nsonga lwaki muzitowa oba ki ekyabazitoya naye ensonga lwaki muzitowa oba eyabazitoya nti abantu babalabanga abatasobola kukola mmwe bye mukola era omuntu ajja kwebuuza kino Jose Kyakala yakikoze atya kino Miki Simuzi Tufani yakikoze atya kati wojja n'omulaga engeri gy'okolamu ggwe by'okola kiyinza okumulowoozesa nti byangu kuba omulaga kaati n'omulaga nti mwabadde musimbudde mutandise okuzannya gwe n'oseka ne mugamba bugambi nti tuyungiraawo action ne muddamu ne muzannya kyova olaba ba content creators baweze nnyo ku TikTok lwa nsonga mwabalaga nti kisoboka mwabalaga nti kyangu nnyo oli ne bw'alikola omulimu omwanguka abeere makanika wa radio waakiri akulwisa mutasobola kukuwa radio mu ddakiika 5 wadde nga zeewedde ne bw'akirabanga ekizibu kinaggwera mu ddakiika 5 akugamba gira weetooloolamu sinakindi nkomawo enkya ku makya ono ne radio ye akulaga nti omulimu gwakola si mwangu era tosobola gugezaako naye kituufu kiri nti behind the scene eno ke mwagifuula content enaabudde nnyo obusobozi bwammwe enaabudde nnyo emirimu gyammwe enaabudde nnyo obuzito bwammwe kubanga mutulengeza bye mukola mu ssasa naffe ababadde balowooza nti bizibu ne tubiraba nga byangu mumanyi lwaki abazannyi ba firimu ne babeera b'e Bulaaya banaabuukidde nnyo ku mulembe guno era tebakyazitowa lwa nsonga nti bano abaddewo abaabaddira mu bigere balaga obwangu bwe baayitangamu okukola ebyo bye bakola Jackie Chan ekyamufuula Jackie Chan si kuzannya firimu nkiddamu Jackie Chan ekyamufuula Jackie Chan si kuzannya firimu wabula byebyo byakolera mu firimu Jackie Chan yabuuse ku kizimbe Jackie Chan yakubye engotteke Jackie Chan yalwanye n'empologoma era n'agiwangula Jackie Chan yanudde omusajja bunwe Jackie Chan yakubye omuntu jumping side kick Jackie Chan yakoze bw'ati kakati ne bwe twatuulanga eyo ku ssomero kaŋŋambe lunaku lwa Mande ng'olunaku olw'Essande wayitiddeko mu kibanda kya firimu kakati buli wekadde lwe kavuga lwe kanyeenya nti break time oba lunch time ng'otuulanga okuŋŋaanya banno ng'obanyumiza ku movie star wo Jackie Chan ne bye yakoze mu firimu gye walabye gulunuka naye ggwe abasajja b'amaanyi abasajja balwanyi omusajja yabuuse ku kizimbe omusajja yakubye omuntu tteke era abazannyi ba firimu mu biseera ebyo tebaatwalibwanga ng'abazannyi ba firimu wabula baatwalibwanga ng'abalwanyi
nga mu Uganda muba n'omukubi w'ebikonde gwe bayita Justin Juko oba Kasimu Ouma n'otandika okumugeraageranya naye olowooza Kasimu Ouma ono asobola okuba Jackie Chan olaba nti w'omujje mu kuzannya firimu okumulabira mu kiti ky'omuntu azannya n'omuteeka mu kiti ky'omuntu akolera ddala ekintu ekyo era ng'olowooza nti ne mu bulamu bwe obwa bulijjo ali ekyo naye okimanyi nti Jackie Chan akuba Justin Juko banyakana tasobola Jackie Chan kubanga byakola mu firimu gwe kikulowoozesa nti byakola mu reality naye mbuulira Jackie Chan ono oba John Rembo oba Swaziniga ono gw'otenda okuzannya Terminator gw'otenda okusaanyawo buli kiramu ekimusaze mu maaso gw'otenda okutambulira mu bibira n'alwana n'empologoma bwe banaakulaga nti abadde ng'abikolera mu kayumba kamu mu kaluumu kamu ku green screen onaddamu mulengera ng'omulwanyi onaddamu mulengera ng'omuzito onaddamu mulengera ng'asinga onaddamu mugulumiza oyo gwe bateerawo ekintu ekyefaanaanyiriza endogoyi mu kaluumu kamu ku green screen ng'eno kamera zikwata ne bakulaga nti ate firimu egenda okufuluma ng'ali mu kibira naye nga bwe yakututteeko mu ssasa lye walambudde nti ono atwevimbirako bwevimbizi ne tugula firimu z'essente nnyingi nnyo ne tumupangisa akole public appearance naye abeera mu kaluumu n'atuula ku kintu ekiringa endogoyi n'agulubira kulimba olwavuga kyokka ng'ate endogoyi gye yavuga kwe twamutendera kuba yasambirako n'engo teke naye ng'engo gye bakulaga gye yasamba tteke bwe bagikujjiddeyo ebadde Teddy Bear onaddamu okumuwa ekitiibwa nkimanyi nti ne mu bazungu behind the scene gye ziri naye zikyase nnyo ku mulembe guno oguliko internet ennyingi ennyo oba oguliko omukutu kw'osobola opostingira buli kimu ate ne weesanga nga kinaabudde kiri ekyabwe kubanga essaawa eno waliwo omukutu nga gogwa behind the scenes movie behind the scenes kakati weewaawo abazungu be mulabirako bakikola naye njagala mutunuulire gye kibatuusizza movie industry yaabwe be balina kati abazannyi bakyazitowanga bali kubanga essaawa eno abazannyi be balina mu Nollywood yonna mu Bollywood neewalala kakati abantu tebakyabalengera ng'abazannyi wabula abantu tebakyabalengera ng'abazira wabula abantu kakati essaawa eno babalengera ng'abazannyi ffe twakula tulaba firimu z'ekiyindi ng'olaba nti bakola ebitasoboka weewaawo gwe nga artist osobola kimanya nti bazannya naye ng'olaba bakipafekitinze bulungi nnyo perfection ebadde mawa naye behind the scene eno bwe yajja neekuzuukusa obwongo nti woo kumba abayindi bulijjo bakolanga bati ba content creators ne batandika n'okuzannya skits ez'abayindi mu ngeri gyo zijereegerera oli n'alaga nti bakubye essasi n'awoggana Devu simanya lwadika eri lwadika ne kimugwe mu kutu najja ng'adduka n'asanga abantu ne beekubya selfie n'asanga ekyemisana n'alya n'asanga yagala omuyamba n'alya n'atuuka n'akwata essasi ddyo libadde likyajja naye mumanyi ekyaleeta ekyo ne firimu z'abayindi okubanga tezikyazitowa n'okumanya obulimba obuzirimu behind the scene badde njagala abazungu wadde twabakoppa kati ate leero bakoppe ffe tujja behind the scene mu kumufuula content oba mu kumuteeka ku mpewo behind the scene zo zibeewo naye zisigale nga zammwe zakwetereerezaako behind the scene zibeewo naye nga temuziwadde ffe si za kutunda ate ab'e Uganda badirectors bammwe kati mwabafuula bakwano bammwe muganya okukkiriza nti ekintu kye mukola business kyokka ng'ate ekyewuunyisa wadde nga muganya okukkiriza nti ekintu kye mukola business ne nammwe mukiraba nti business kubanga wakiyingiramu toyina mmotoka leero weevuga wakiyingiramu osula bwayiise leero osula ntinda osula kyanje osula muzikalina wakiyingiramu tolinnyanga ku nnyonyi wadde okulinnya bbaasi ojjeko wano e Kenya naye olunaku olwaleero mulinnya ennyonyi
ne mugenda Nigeria, ne mugenda Sweden, ne mugenda Bulaya, wonna kakati essaawa eno mutuuse mu bufunze mugezezzaako okutunda content wa Uganda. Kakati ogwo omulimu njagala okikkirize nti mulimu, era n'oyakwatira content ave mu bwasseruganda ayingire ng'omulimu, kubanga behind the scene ezo zisinga kufulumira mu badirectors bammwe baba bakwatira content bo ne baziteekayo n'ekigendererwa ekyokwetundirako abalala bajje bawagire mu bagambe si bwe kityo bwe kigenda okubeera. Mubasasulenga kubanga guno mulimu temukola bukozi partnership nti nkwata gotwale behind the scene, nedda muyingire omulimu nga muli ku ndagaano si bya buntu etuuka yeefa. Gwe tunuulira skiti yo, otunuulire obulango bw'ogitaddemu, otunuulire ssente zeegenda okukola online, then omanye ssente mmeka zogenda okuwa director waayo. So si kumala kukwata nakugamba komawo akawungeezi oba enkyo kime content wo, ate yasigaze ziri behind the scenes, ate nazazitenga content, wallahi ziba nafuya kubanga waliwo omuntu alaba content creator n'agamba mikize muwe ekitiibwa bannange yazannya kali. Kakati abantu babatya lwa nsonga mukola bye batasobola kukola. Buli lwe mubatunusa mu ssasa lyammwe bagamba bisoboka. Kyova olaba abatalina bitono ate bangi bazze mu mulimu gwammwe ne weesanga nga baba outshinize. Lwa nsonga mwabalaga nti bikola ki? Bisoboka. Omanyi lwaki leero ekisaawe ky'okuyimba kirimu abayimbi bangi nnyo? Lwa nsonga nti waliwo autotunes eyo gye barecordingira. Baby nkwataako kati kakati awo nzizeeko ki wano kozze ntemeraako. Kakati oli awuliriza oluyimba awulira lulamba, kyokka ate bamulaze ku byali mu studio balaga ono yayimbanga kimu naye ne yeebuuza kino sisobola kukiyimba kubanga ekibadde kintiisizza. Mbadde ndowooza bw'ogenda mu studio okuba piga twende lumu, nze naaba nkyabijjukira ne yeetereza yekka nadduka. Kyova olaba bayimbi b'edda buli eyajjanga yabeeranga muyimbi ddala. Essaawa eno owuliriza omuyimbi ku radio ne bamukuleetera ku stage nga mpaawo kyasobola kukola lwa nsonga mwabalaga nti ne mu recordings osobola okutema mu kati akkirizibwa si mubi mu art, naye okuva lwe kiri nti nze kasitoma oyina kunguza kiramba, oyina kunnengeza kiwedde nkutende. Bwe wayimbye oluyimba olwakabi tokkiriza okundaga obunafu bwonna ebintu ebikutawaanya mu studio oba mu ssasa gy'okolera ebintu byo. Tokkiriza okundaga bwe biri ebyangu ebiseera ebisinga nti oyimbayo ekigambo kimu, nkwataako kano kozze mbiyitaako kati wano njagala tuteekewo ekigambo ekizito mukwano tetulwana mukwano tetulwana. Oba ogyeguuka obeera oweewuuka kubanga bano booli mu kukolera bakusasulira okukulaba. Tebakusasulira lwakuba oli muntu kuba yonna gye bayitira balabyeyo abantu ne gye bayise okujja okukuwagira mu kivulu kyo bayise ku bantu naye bajja okuwagira omuntu ow'enjawulo. Sigala ng'oli muntu wa njawulo oleme kufulumya bibeera mu ssasa lyo gy'ofulumiza. Buli lw'ozannya n'okubayo sekendi y'emu n'olaga kaati, kyokka wano w'olagidde kaati boddamu nti action mutandikira we mwakomye. Abantu muba mubalaga nti bisobokera temuli bagezi nnyo kubanga waliwo Wamama Nakanja k'ekitiibwa. Lwamama Nakanja kokulukuta bigambo naye bannange onfuukidde ekitega kisiraane eggoli ngange. Kakati omuntu ng'ekimwagasa Mama Nakanja ko kawalamuko, omukazi afumita ebigambo. Kakati bwona omulaga nti avumayo kimu bibiri, laba emputta n'ekisiraane kati
laba ekyonziira kino enkaawo kati kati maama Nakanja kagenda kufuuka atakyazitowa kubanga ekyamumwagaza kwe kulaba nti bapunyereera kalanzi kacappizo owa generation yaabwe awalamuka ebigambo. Taata Kimbowa waliwo abamwagala lwa bigambo ebyo byafukumuka. Yenze mulwanyiziro Patricia kakati ngaluwa yagala Taata Kimbowa olwa rhyming y'ebigambo. Kati ono omuntu ayagala Taata Kimbowa olwa rhyming y'ebigambo tomulengeza Taata Kimbowa musasa nti ebigambo mugatta biki bigatta oluusi. Tomulengeza Taata Kimbowa ngali in making ya product eno gyagenda okubaguza. Kiwooma nnyo Taata Kimbowa ne mulaba products zokka ezimaze okubeera qualified, ezimaze okusengejjebwa, ezimaze okubeera distilled ne zijja katale nga wayini gwe walisoose ne weebuuza lwaki amakampani amanene nga Coca-Cola temulabangako gye gaweeseza. Ne bwe twalinga abato nga tugenda okulambula olwo lwe bagira mbu twagenda eyo Coca-Cola gyakolera ennammanvi nze maama bwe yampa n'enzirya. Ensonga lwaki nazirya nze singa yali ayagala nkole mu soda era yali ntutte mu soda teyali ntutte ku soda nze nazirya. Saagenda nalina ebizibu byange ekyo tekyali kizibu kyange ekyokugenda okulambula. Juzi ne muwala wange bangamba mbu baagala kgenda Kalangala simanya kulambula simanya firudi wawe senga nali njagala abeeremu lw'ennyanja nali mututte ku nnyanja naye nze namusindika ku ssomero mbadde nsaaga. Kikyentegeeza mu kyo kampani nga Coca-Cola ne baabayizi abaana abato nga bagenza okulambula tebatwala gyetandikira era ebateeka wano ewatawunya kuba ekimanyi gyekolera ebyayo ewasooka essogolera erisooka wabeera wawunya. Ani yali abaddeko mu kyalo nga mumala okugawanika ne gajja bulungi ne muyita jjajjaffe mwami Ntaaka ajja asogole naye awo waasogoledde oluvannyuma lw'ennaku olw'okuba wabaawo ebisejja walina okubeerawo enswera. Awo waasogoledde walina okubeerawo enswera. Kakati kampani nga Coca-Cola teyinza kutwala weesogolera wawunyawunya. Eyagala nnyo kulengeza awantu nga kiwedde. Era tewali kalango ka Coca-Cola ng'ekuyisa mu process kuwa gyekolera emirimu gyayo. Tewali kalango ka Coca-Cola ng'ekulaga nti kakati wano ne batandika okukola bwe bati tekulaga bwangu buli mulimu gwayo. Kyokera tesobola kulaga buzibu ki bwesanga mu kukola omulimu gwayo. Ekulaga kiwedde n'okiraba nga kiwooma Coca-Cola afulumya kasoda. Takulaga oba kyangu kya kafulumya era takulaga buzibu buli mu kafulumya. Bw'aba Coca-Cola alanga products zimaze kubeera distilled, then lwaki omulisa abantu mu ssasa? Lwaki olengeza abantu mu ssasa? Behind the scene yeetaaga alina kubeera wammwe. Kwetereerezaako Jose Kyakala nga director oba ngeza bugezi oba nga writer. Okunenya sibitoka nti naye wano lwaki kikutwalidde emirundi 5 okupafekitinga. Naye kyewuunyisa abaana batuwa behind the scene sigamba ba Jose Kyakala ngamba ba TikTok bonna bakazanyiriza. Batuwa behind the scene tumulabe bonga ate tebasobola kumulaba. Surprising. Otuwotya behind the scene tumulabe nga ate gwe tomulabi. Kyokka nga yali baddewo okumanya ewabadde obunafu bwo n'okumanya awabadde amaanyi gomanye nti bwe nnyiganga lino ekitegeeza kigenda twanguyira nga tugenda kwongeramu ebisoko. Bwe nnyiga lino lwaki kikalubamu naye eno karakita waaba Patricia tagisobola lwaki tetugiwa Winnie wa Mami oba ani omulala yenna ba TikTok abali eyo. Ne behind the scene ate mumuwaffe gwe tuteetaaga olwedde mwatuwadde ddenkenku mwatuwadde dda kasukaali akasookerwako oba obucuku mwingi mwabutuwadde dda emberenge
mwagituwadde ddera n'etuwoomera kakati toyina nsonga lwaki otulengeza ebyabadde behind the scene ate gwe n'otabiraba gwasinga okubyetaaga nze si byetaaga kubanga nze bwendya ku nkoko mba saagala kutunuulira ntula olwedde mwampadde dde enkoko njiridde ate mundeetera entula kusala omukkuto entula zisala omukkuto gw'enkoko nze n'enteesa baganda bange behind the scene zibassa behind the scene zibakakkanya behind the scene muzeesigalizeeyo musigale nga muzitowera nga tulaba nti musobola okukola ebizito kankuwa ekyokulabirako ky'omwana bomboka ne kitaawe bomboka ayinza obutamanya maanyi ge we gali nti waliwo abaana abaakula ne bakitaabwe naye nga taata bw'aleeta ng'akusuna engolo genda ng'oyomba kakati bomboka waliwo amufuuwa ssente olw'ekyo kyazannyi olwa karakita eyo gy'ayambadde kubanga waliwo gwajjukiza obuto bwe waliwo gwajjukiza okukula kwe kambazzeeyo katono mu gy'ekinaana ndowooza yali 86 nga twakava mu lutalo oba 87 wuyo mwannangidde langidde dda nti bannange baafa abaakadonkamu nze nnemedde ku nsi shaloomu ggwe kama akulaba emisana n'ekiro kakati walingawo abayimbi baabayitanga balukwata gita singers nga bano kwaliko Sise Nakku nakubulwa Sise Nakku ng'ali n'omwami we gwe bayita Moses Katenda abangi gwe mwakazaako erinnya nti Mpanga ng'ali ne munywanyi Godfather Nguli Stone Kasozi gwe bagambye gwe nakwatiranga ensawo naye bayimbanga oluyimba naye nga muzannyo Mpanga amawangiriro ulire jinaza yagala ngobulire maka muno mpisiba bubi jangu nkube ndaba wanvumyedde ebitama sebo mwami munnango bufumbo bunnenye Mpanga kyakoze mu maka muno olwaleero katona nkubeera n'amatu agansaleko omwana nanvuma mu maka muno nansesebbula nanvumira emmere mu maka muno nze gye nnima kakati omwami kyava agamba naalongoleka kugamba bwotondo ogya kuno bumwana bwe mba muzaala nawe oba omuzaala tuteese tumukoze tutya bwe kuba kumutta nga tumutta bwe kuba kumusiba miguwa nga tumusiba naye munnange gwondeke mpanga we jangu Mpanga obuyinza obujjeewa kwosinzidde olyoka ovuuma ennyoka engeri eyo nedda muvubuka kyembuuza kiki ekyo ky'olina mu maka munno ekikuzunza emirimu gy'omu maka wano nnyoko ndaba akola bw'omwafu abiina wano ndaba oleeta tulo n'oluusi enjala lwekuluma ojjirira kuli omwana kyava agamba taata nti emmere tebampa taata yamuddamu ekyo nekitamala atodde ku nnyoko kakati omwana wo wakugambya sisoma nkima bazza obwenkya emmere tebantya n'osigala ng'okyamuwuttula emigga era ng'omugamba leero kenkukwatako obutuufu onommendegera n'ennyoka emagombe gy'alya n'aboloboota odiyensi eno yabangamu abaana abakuze bati ne balyoka bafuuwa Mpanga ssente naye zaabanga zaakugabana kuba ekikufuuyisizza ssente Sise Nakku muka kitaawo kutulugunya ne kitaawo kutulugunya kati ye bomboka nti bomboka waliwo karakita eyo gyazannya abantu gye baagala olw'okubanga gye baakuliramu waliwo omwana ageya naye ng'ageeyeza mu kinnyindwa batiktok oluganda nkozesezza lungi nkendeezeeko omwana ageeyeza mu kinnyindwa yoyo atolotooma nga bomboka nkumanyuko bomboka ogambye nze sirina kye ŋŋambye ne muzannya kakati bomboka ono akaunti endala oba ye yataata ate eraga behind the scenes. What did you miss in the bomboka? What did I miss? Bino bisejja omubisi wagumpadde dda nagunywedde kati wano wakubira bomboka oluyi ate ne museka
kisoboka okuseka kubanga bw'oba ozannya naawe bikunyumira kye kikulaga nti bayitawe bw'osekera oba bw'osanyukira by'ozannya kikulaga ne gy'ogenda obbitunda bagenda kunyumirwa naye tobindaga kubanza nnyumirwa bombo kagenda akawala muko nanvumira kitaawe nga bw'agenda kisesolayo kati bw'asekera waawo abanda zenti ate naye tali serious abanda zenti byangu baba mu kuzannya buzannyi baba mu kunyumira weewaawo guba muzannyi era nga gwakuzannyibwa naye njagala weerabiza akulaba nti ono ye ggwe nabagamba Genevieve Nagi director asobola okumuwa paati mu muzannyo wallahi ya Mungu nga yakyavu naye nga ffenna tukimanyi nti mugagga alina okuyingira character nanga amumanyi nti mugagga aneerabize nti mugagga kati bw'onandaga behind the scene ng'aseka mu bufunze naye aba akimanyi nti wanaazannyamu buzannyi naye mugagga fugge ekyo temubitulaga mubireke musigaze credibility ey'obuyiiya n'obuzito bwammwe mu kukwata ebibawandiikiddwa behind the scene tegattako behind the scene esikeza wansi behind the scene eweebuula sigamba oba oweebuula kiba kinene yes eweebuula eissaamu amaaso balaba obwangu mu bye mukola oba ne balaba bwe bibatawaanya bye mukola bano tebalina kitonera tata Samu wano akazzeemu emirundi 10 bano tebalina kitonera maama Nakanjako ekigambo emputte n'akiddamu emirundi 10 ashegeera ebintu ebyo mubirekengayo kubanga ono atali mu ati aba n'ebiti bibiri either alowooza byangu kuba ye abirabira ku sowaani oba alowooza bizibu nnyo kati mulage nti bizibu nnyo naye gwe osobola okubifuula ebyangu era akutyerwa ekyo tata gundi yazannye kano wallahi kabadde sinza nze kazannye yadde okugezaako okitegeera bibeere ebizibu gye bali kyokka ate bakulabenga ggwe abyanguya tobalaga mu ssasa bwangu bw'osanga kujeregerera kw'osanga kuzannya kw'osanga oba bizibu byonna by'osanga mu ssasa kampani ezisogola omwenge Nairo Breweries tezijja kukutwala gye zisuula bisejja bwe bamala okukamulabye bakamudde oba mbidde oba kkooko oba biki oba guno omwenge gwa Buganda simanyanga Buganda kombucha naye abaana abo kaloli yajja n'avuma mbu tuli batamiivu ate nga ye alina kampani esogola omwenge oba ogusogoledde baani kibanga dokita atunda emiggo gy'abalema ate okusekerera abalema oba wagisuubulira baani balema so teri kampani etunuza mu ssasa naddala ewasookerwa mubeere banjawulo weewaawo mujjaga ne mu bazungu gyebiri si mmwe bazungu leero bakuppe ffe tusigale nga tuli bazito nnyo kuba sikiwa nti ne bakulaga Terminator nti teyazannyibwa mu kibira yazannyibwa mu kaluumu onaddamu okutya Swaziniga n'okumugeraageranya kuba kubiba mu ab'ebikonde b'omanyi abayimirira mu ringi ne bawuttula abantu ngulaba bo bali babikolera mu kayumba endogoyi n'atula ku kiti ekiringa ng'endogoyi n'atula ku kiti n'olaba nti omuntu alwanira mu nnyonyi n'amala n'agibuukamu nga bano bakulagayowa ya ku L Beach ebyo tuyina obbikweka n'okubikukulira biyambe ffe ba artist okwetereeza ebisejja tebeera product etundibwa era ng'ovudde ne ku kyokulambula Coca-Cola tegambangako nti kati katale ndeeseeko ebisejja gwe jangu onuune ku bisejja omukamu lwa Coca-Cola jangu onuune ku bisejja omukamu lwa Nairo Special Lager oba Bero Lager ntebabitunda mwe lwaki mutunda ebisejja lwaki mutulaga ebisejja kinaabuula mmwe kiwewula mmwe era y'ensonga lwaki Amooti mumulekawo ne mujja ne muba waggulu nga ye ali awo wakati ate ne mumulekawo ne mutambula ne mugenda nayimba akayimba tuula ewaka ne nekenekera abazannya amalya nsimbi bambuka nga batuyitako
ne Madda badde era tubataddeko amaaso nga ye wali kubanga Amooti talengeza musasa takutunuza musasa kyokka ate kyannaku okubeera nga mbanenya bunenya ng'ate sisobola kubasiima nti mwebale kutwala komedi wa Uganda ku international level. Ewaawo Salvador before yakikola Salvador Bambi yatunda komedi wa Uganda ku international level regardless awagira biki wadde twawukana mu byobufuzi wadde oluusi atutagaliramu, but when it comes okuzannya komedi ayina waatadde komedi wa Uganda omulala ne Tichampamire bayina ye batadde komedi wa Uganda naye kakati mmwe ssaawa eno eddimu lye muliko kwe kutuuka bo gye bataatuka kubanga odds zonna ziri mu ngalo zammwe. Salvador bw'aba yasobola okugenda okuzannya Nigeria nga talina TikTok, ani Tichampamire bw'aba yalinnya nnyina agenda e Bulaaya okuzannya nga tewaali TikTok, nga tewaali na mikutu n'ebya YouTube bano abaana baakabiyiga wadde yajjadda neffe mu Uganda twakajiga tetunaweza na myaka 10. Yes, kale ekinene nnyo giri 15 naye waalinga weeraba Swaruzi gayi bamitanga Swaruzi yali director nga yalina channel ng'omwegayirira nteera yakayimba kano. Kakati olunaku olwaleero buli kimu kiri mu ngalo zaffe okugenda ewala gye njagala tugende nga tutiibwa. Sabbala akulabika agambe yes this is Patricia, this is Jose Chakala, this is Mickey 5 otusimanya tufani oshegeera bulungi behind the scene muzitte temuziza katale zisigale nga zammwe togamba ng'abazungu bo bazifulumya olaba bakyazitowa nga batulaze obwangu obuli mu bye bakola betubadde tutwala ng'abazira. So mbadde mbasaba kati abazungu leero bakopeffe nga tukweka behind the scene tutunde omwenge ogumaze okuseggolwa ebisejja tubireke eri bitwokwetereza bwetereza naye lwaki wano kano kale wadde kakakoze ka street kawedde sonyiweko era n'okutambula ne katambula naye lwaki wano maama Nakanja kwe yaluddewo perfectinga sibbi wano ng'obuzina baganye okupafectinga twabuzeemu emirundi 5 waayi Tata Kimbo akawala mukuke kano kaavuga ak'okusojjoka ebigambo lwaki leero twabikutte mu paati 4 lwaki si 2 waakiri si byaffe ebyo yenze yeekolera itongo kati abanyumiddwa ebirabo muleete Masaka ebubondo kazeeyo balekedde eddunda bannanga agira babizaawo kolera wabangi kenyenze empya naleeta bipya.